over now. Upper Council of Chiefs commanded by Lord Mayor. Lower Council of Chiefs commanded by the Assistant Lord Mayor. Abawuliriza abafe mwena mwena abali mu Koka Koka City. Over now. Kunsetulika. Eyamuto. Eyamuto mama wange. Obulamu obuli wembulaba buli muntana muga katonda sawa yona bakuteekayo okuva luliro watamama seba katulo nekubuza nti lwaki wamutano seka lwakuba yali ddooni gwe nosalawo n'omuta olw'essente zennyingi nze nondeka mu maziga kakati taniko kwetekateka enaku zokati zo ziweddeyo nagenzeko eri ku musawo nze yangambye sawa yona ozikwa otazikwa ku lunaku olwokubiri olwokusatu entanayo basime lwaki wamuta lwaki wamuta mama singa wali okimanyi ti kibi wandibadde tonzitira mama lwaki wamuta lwaki wata mama wange singa wali okimanyi ti kibi wandibadde tonzitira mama kakati nzuno nzunga mu butufu sirina kyendya buli wemberaho nze ndowooza mama wange eyanterekeranga ku mmere nga mbudde ku ssomero yadde yali mulema nali njagala nnyo mama wange abalala oluusi baabavuma oluusi ne baabeegaana nti naawe maama ozaalaani nti naawe tonkuuba nnakuyo yadde owange yali mulema nali njagala nnyo nze maama nga wagendako eri mu katale mba nkimanyisa nga ngalese lwaki wamuta lwaki wamuta mama singa wali okimanyi nti kibi wandibadde tonzitira mama Kapere w'abalugwala eyanoga kala alina engeri gyasunsuddemu akalevu.